Tugenda tutereza amaka hanti oyagala mwana mwana sigenda kwegatta na bawo baba tugende sina ya detab yonsaja achaga achaganye mburachi anti mwana yagala agende afuna abakyala abalala ebbali ngatenze mugamba muganda wange wali ekijja kusoboka nga wendi baba tugende kati kakati yesi je wale konya kali si Ukiriza tugende na ye procedure yo wajitegede anti baba yangamba nti bagenda kozesa amazange nago omwami we bafuna omwana amazigo omusajja ge bakuba nofuna olubuto olw'omwami oli n'omuzaalira naye omwana wadde aba avudde mu lubuto lwa bano yagenda omulabirira nina abaana abange bwe mbanga kino okikolera muganda wange ataasa amakaage nja kukikola nakati gwe tosobola kubaako like ngeri yona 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 gy'oyinza otuwa bulamu kwekyo ekiriwo gukkiriza bukkiriza kuba ndowooza omanyi omugwa oguliwo ogusika anti munnange omwami ayagala kugenda bwero
afuna omukyala ate muganda oyo agamba gw'osobola omuyirawo omubiri ne muzaala bebi ate muganda wange byonna bye yayitamu nga biva ku musajja oyo ate tuyinza leka ne byakoleredde bitono genda mwabo kabibeere wamu muffe kati gwe toyina ssuubi lifuna mwami mulala kinaasinziira andi kati olaba nsonga lwaki binene ebintu munange bizibuzi nammwe ab'enganda omuntu asobola okugira kwesiga n'ozaala omwana naye ate n'oyagala weddiza omwami ekyo tekisoboka tekijja kisoboka fetutaasa maka era tekisoboka kisoboka naye kati ate ye omwami agamba kayefunira omukyalo atwemamaalizaako baaba tumuyiiye tasobola kwemama akiriza kyetwagala ate oba okubeera kwemama ate baaba bw'abanga byonna yabigumira ebyo yamugamba lwaki kati ye kimu kimulemi andi kati ensobi siyoli oli yazaala naye munnange byatuuka ku muganda w'obimanya yabikola byatuukawo nga yabikoze kitegeeza alina okugumiikiriza kino kyenkola ki kyetumugamba tyaba akola kati maama omwana wo gwe taakulume okuba nti nno bano be bamulina anti muntandikwa nkikoze nga si wange kikolera baaba wange kati bw'anaayagala owookubiri baaba kyanaŋŋamba nze ndi wa siina kyekola nga naye tumuteesaako naye ngaate mu butuufu bwakyo oyo yabeera maama w'omwana ekyo tukimanye era ajja sigala ye maama we naye nga takkirizibwa mulabirira ate nga lwaki tamulabirira ajja beera amulabirira ne bw'anaabeera gy'abadde nga gyali tujja beera nga bamulabirira owuliriza ebintu ebyo obiinaku obuzibu kati omwami wano wali kalumanywera tagenda kukkiriza nsonga eyo wadde oyakkiriza ate ng'agaana atya ng'agaana atya ate munnange ebyensi tobimanya nze mukyala we era nze alina okusalawo talina kyagaana kati ekibadde eky'okusalawo kyono kakikkiriza kiweddi tewali kyagenda ssalawo maama gwe kino ekintu ky'okkiriza tokirabamu obuzibu bwonna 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 oba nti kiyinza okuleetamuko okuttagali gwandibadde ku muganda wange naye bw'aba yakisabye tekijja bana buzibu okakasa tekijja bana buzibu naye kati lwaki ye omwami nze nga kyenabadde ngamba muganda wo omwami tebamuwa eddembe niyeefunira omukyala gw'aba abeera naye anti olwedde naye alina eddembe lye yayonoona yayonoona ddembe ki erya muganda wange diriwa lyonna n'amwononera obufumbo bwe n'amuteekamu omutima gw'ogenda muzifamire ate amaze omwonoona ate naye agamba ye akyasigala nga yeeyagala naye nti kati ekirungi ono teyali mwana muto ebintu ebyo naye yali abimanyisibwa kiri anti era ensobi zikolebwa bantu kati naye akkirize naye nti kati ensobi esobola okugonjolwa kati gwe kyensuubira omwana gw'ogenda okwetikka n'omukyala omulala gw'aba afunye naye era y'omwana y'omu gw'aba asobola okwetikka anti bigasa mamukyalo oli ewaabwe gye bali naye kati ye baaba waffe aba mu bintu bye kati gwe ky'oyagala n'abaana w'abalala b'olina omusajja asobole obbalabirira ne waaba tabalabiridde saawa zino ne baaba wange afune ku ssanyu kati omwana abawuwokyayagala omwana abawuwo omusaayi naye si mu byaddala maama ani anaamala ekizadde anaamala ekizadde nze nja kimala wendi nga te sigwazadde anti ekikulu kya mwana omusajja sigwayagala maama mukulu yamaliriza ekyo nze banaye bigambo bimmalako omusajja asaba kizadde asaba mwana ayagala mwana gwetwagalaera gwetumuwa kati mumulinga waga nti omusajja okufuna omukyala ayagala kwenda bwenzi era kyayagala ate wembanga ne gwe bamugamba mukazi lwaki agaana eyo omuzaalamu lwaki ayagala yeenoonyeza naye nze nkubuulira
era wadde nawe weegonza bw'oti ojja kwagala amaka gono omukyala. Nkubuulira. Twagala mwana kati y'ensonga. Mastul, taagaagale? Tajja gaagala. Ate ne bw'abeera agaagadde tubeeramu nga tuli baaluganda. Ekyo kyawuka okusinga oli gw'anaayuza. Gw'oli comfortable, baawo ne waba ayenze ku Muganda? Kasita kibanga kye kizze, kasita abanga ki weetuli ng'amaka gaffe ebintu byaffe tubisigazza entuuyo zaffe. Mbadde mmanyi omuwami oyo okutandika obeera naye wamusanga era ng'ebyabikoze kuba yali yeteekateeka. Kweteekateeka era nga tuteekateeka babiri. Gw'oli mbufumbo bulala. Nati yo nga tuteekateeka babiri kuba era namusanga talina kyayina. Era ekikumi nga kyenfuna eri era mmuwaako. Nga tubiteekateeka aba babiri. Kitegeeza tubikoze babiri wadde nali eri nga boona abeera ebweru ng'osindika akasente. Kati wadde nali mu bufumbo bulala kati twabikola babiri era waffe. Omwana w'oyo omukyalo n'asobola omwagala ng'owo. Ate nga lwaki? Era nja mwagala ate n'okuyitawo. Nja mwagalira ddala. Kuba ndaba ate ali ewaka era omwana wa mmwe abatakwatagana. Omwana wa Muganda wasigala wa Muganda ate otyo oli nasanga nsanzi nsanga bisibe. Si mwana wa mwami wo. Wadde wa mwami yabusagala kumanya. Era n'oyo ajaba wa mwami wo nga si wo. Wa Muganda wange ekyo kyawuka. Ye twamucunye. Nga ncunye waaki. Ekyo kyawuka. Guno musaayi gwaffe. Musaayi gwaffe kino kyawuka. Kati mu bufunze. Mama. Kitegeeza kati oba ojuliridde kujja Kampala. Tulabe ki ekiddako gwe n'omwami oyo. Ngenda kujja. Naye nze kye mbadde nsaba mukyala Mastul. Omwami naye waabaako ne kyasazeewo era ne kyasabye. Naye ndowooza yetugiwe ekitiibwa. Tewali kyasalawo. Tewali kyasalawo. Lwaki? Tewali kyasalawo. Teri ndowooza kye tugenda talina kyasalawo. Eno yeebadde final. Taina kyasala weno yebadde faino. Taina. Kati kuvadde ng'omukyala yasalira wa maka. Kuvadde omukyala nga yasalirawo nanti era bwe kigaana ye bwe bigaana mu bulungi ojjayo kko ku njala. Kati enjala ogenda ziddayo ota. Kwe ate nagambi. Kati ekiriwo kuddayo owulire byavulungutana. Agenda kuba vulunguta na buvulungu. Tena byagenda kuogera byamagezi. Taina. Tewali kyawedde okusalawo kyawedde. Tewali kyagenda kukola. Tewali kisingawo. Tukitwale bwe tutyo. Tewali. Tewali. Nze mbadde ninamu endowooza egamba nti. Ensonga zino eno wadde kale gw'olaga nti nno tokiyinaako buzibu naye n'omwami alina eddembe lye ng'omuntu okwagala oyo gw'aba ayagadde yenna. Talina ddembe era tasalirawo wange. Talina ddembe. Talina ddembe gyendi. Talina. Buli kimu gw'asalawo. Buli kimu nze asalawo. Talina. Tugitwale bwe tutyo? Ya. Talina. Sister. Wanjise. Kaitu kulindirire Kampala. Nzija. Abana bo gogge na balekiranga. Baina ebajja okusiga. Soke tumalirize ze ensonga. Kati omukyalo oyo wanaalwala ng'oludda olumulwaziza n'ebirala. Anakkirizibwanga okugyiwako okubeerawo ko. Ate kye kimugaana. Tewali kimugaana. Wajja okubeerawo tolowooza nti nno bayinza okubaako ne kye bakola n'omuntu. Ate alina okuba afuna obujjanjabi. Sina kye ndowooza, tewali kye ndowooza ne bwe mbasanga nga batudde babiri bwe bati. Sina kye ndowooza, omba comfortable. Ky'otaliiko comfortable kwe kubanga omwami afulumye bwe. Awo sina nakimu kye nzikiriziganya nakyo. Omukyala. Yagambye nti omwami we singa alemerako mbajja mulaawo
ngobo kuzene muganda wa sobola chikola era sobola abe mugeza kirize kya mugambi kuba sikizi gwenga chankwangu idoko kiri ate sikizibu lya gambye temwega tawe wababwenzi tuine enkola je tugendo kolofu no mwana goyagala oba ogana chachi nga goyagala muine waka baba zadde ensonge bogera chikujyo baba zadde bana ajimanya nga tufe tujimaliriza bana amanya nga tufe tukoze chi tumaliriza katusoke tulwane nga abana ekitegeeza mulimu mu lutalo hey. Buluna gu nga abazadde basooka bakimanyako kale mpuliriza ebigambo byo ndowooza katukuwemu essaawa nga emu bbiri ng'oli ne muganda wo mumalirize tugende si bwe kiri kale si kati kaakati omukyala ki ekyamazima akkiriza akkiriza okuzaalira era n'okuzaalira omwami wo kale simanyi kikiddako munnange ate kyo ekinaddako era tewali kiddako nakyo kyennyini kyagambye kyo kigenda okukolebwa ate era kyenabadde gambye okusooka kati tulese tumuwadde appointment ejja e Kampala ajja e Kampala asisinkane omwami ndowooza twogere ebisingawo era ajja kujja ate era tewali bisingawo naye omusajja gw'omuyisanga kabbebi tewali kisingawo wali kigenda era tosazeewo kye kigenda okubeerawo era kye kijja obbaawo kyekyo ono yekka kasita kiwedde tewali kyagenda kugaana anti kati aba alina okujja e Kampala ensonga naye anti kati olaba okugonjola bino ebiri omwami wanaaba nga tumumatiza nakkiriza asuubire nti onajja wangalawo ebbanga ddene nnyo omukyala wamunanga ayinza osigala n'afuna ekinyegenyege n'agamba ye lwakiseekwangu lyaddala kati gyali era tagenda kubeerawo gyali gye tugenda omuweera obuyambi okitegeera oba mupangisiriza nnyumba naye ng'alina kubeerawo abazadde baffe gye tujja omuweera obuki obuyambi oba toyogedde fule tukinaako obuzibu naye baba olugendo lwoluvadde lwawala ekyalo kiba kyawala abantu muva wala naawe nodda e Kampala ne wembatiriza ku bantu nanti era kyova olaba ku musajja ntabuka naye munnaaki ebintu bizibu ate ebiki ebizibu afuna omusajja omukakka mukakka munayebakuwa te naye alaga si mmere atitagenda abakakka mu be basinga obujozi olina kuba nga naawe oli mukalu kati bw'oli mukalu hey sajja bw'omugondera ennyo naye kwe tumanyira okikakasi akati taata onatusonyiwa okuyingirira obudde bwo awootulabira tutindiza olugendo nga tugenda mu kyalo era tukomyewo kyamukisa mulungi nnyo nti tukusanzeewo kyemmanyi nawe obadde ova mirimu gyo zina omukyalo no mu masituula ndowooza ensonga egenda mu maaso mu maka muneeno wagimanyiiko akulesenga musanji wange oba akulesenga aze kunzizaako nga bulijjo bwakola ekyokuzzaako sikimanyi yansinga ekyo kitegeera asenga mukwano gwange kutuula mu nsonga zaffe asenga mukwano gwe kutuula mu nsonga zaffe nsonga ki eziri waka wano eziri wana waka gwe tozimanyi nti gwe wazireeta nazireeta okuva ddi gwe tozimanyi bwenyi nti gwe wazireeta nazireeta okuva ddi ojjukira bulungi nti ensonga ezi wano mu maka za nsonga nti nze ebyange obimanyi njakwefunira mukyala mulala nsobole okuzaala omwana
sochiri ekyo kubi njagala omanye ensonga eno nti gwe okundeetera ono siumanyi namumanyi seba kuyita mwami yange nsebu nze sega wamuli shiti ono omuyita otyo natigeera nkugambye nti ndi mukwano gwe oli mukwano gwe mu mukwano gwe ogwa Fred oba boyfriend omwami sooka omunyonyola kubanga nze sitegedde simaletedde musajja muna sirina nnyo bye munyonyola kuba oyo kyolaba era nga bwomulaba obwongo bwe tebutegeera bulungi omusajja naatuyinza muyisamba otamaaso kati nga bwatasoose omwenjanju nze omukyala gwalina ewaka kyeyalibadde amanya nti egyemiziro nsobola okwagala bwe tweddira ekimu omukyala oyo omulaba ssebo njagala ompulirize bulungi ate n'obwegendereza omukyala oyo alina ebizibu bye ng'ebizibu bye yabimanyi gye yabikomboza gye yabijja sigwe wabindeetera nze nabikuleetera sigwe wabindeetera bwe kugamba nti linnya mubbi naawe olinnyamu linnya mubbi ate oba kye wali oyagala kitegeeza gwe bakugamba nti genda ogwe wali mu kinnya ogwamu bugwe tolina bwongo buyinza tegeera n'ogamba nti kino sinza kigendamu sinza kikola ngwe mu kinnya kale ekinnya nakigwamu kati ate kino ekyolwaluuto eno kati tolaba nti obwongo bwe tebutegeera tolaba obwongo bwe tebutegeera kitegeeza sigenda kigwamu obwongo bwe tebutegeera okitegeera bulungi kati luli nakigwamu nkikkiriza naye kino sigenda kikola ki kigwamu njagala otegeere era omanye mwami segawa omukyala oyo omulaba mukyala wange mu maka wange nga bw'omulaba obunene bwe nange obutono bwange bwanyooma nga bw'omulaba ne bw'omugamba ekintu nti era yamazi tasobola kukola ki olw'okuba ndi kasajja kaki naye ne yeerabira nti nze musajja mu maka gano nze nenyini maka gano gw'olaba gobera toyina mikono obwe bufumbo geeterayo obwe bufumbo yagenda mu famire ze wuyo akubuli yagenda mu famire ze yagera mu famire ze nakomboza ebyakomboza atudde wano emyaka giri tugenda mu myaka etaano tasobola kunzalira de mwana tugenze mu malwaliro nyononye sente zange tutuse okujja mu nina abaana ngu yagendako ebiyeba bikizi sibimanyi nabimanya awoza nti nze nabimuteekamu nabikuteeramu gwoyina kiki gwoyina si mwana okomboza ki nze ndi musajja akuze era mu myaka nga bwondaba bwe nkuze siyinza kusigala na mwana omu nga n'emyaka gimpubira akawero nga n'omwana alikukula kati bwe nkugamba nti kanfuneyo omukyala omulala nsobole okuzaala omwana bwe n'oyagala ate gwondage nti ogwe oli ku buyinza obwentikkeyeomugambe teri mukyala gw'ogenda kufuna nze omukyala ensonga eri nti muganda wange yalina obbeera wano saagala kokola otya olega oba obukooti kokola otya kitegeeza ki sebo mwami segawa owulidde omukyala ebyayogera ampisaamu amaaso ne mu maaso go gwe gwaleese oyogere nange sebo ya akola atya okola otya ennyago tewali ate era sikiddamu olwedde tobadde mu kigala kyenjogedde kyekyo okitegeera bulungi nsazeewo ng'akijja ku ntobo yaki ya mutima gwange nyabo njagala ompulirize bulungi sirina kyekuwuliriza olwaleero okuva naleero njagala okimanyi nti nze ndi musajja mu maka muno ate nze nannyiniwo oli musajja era obusajja bwo sigenda bwo kujjako nannyiniwo nina okukola kyekola ki toyina kyogenda kukola toyinza kunsalirawo lwaki oyagala okunsalirawo toyina kyogenda kukola nze nsazeewo nti nno ekyange kigenda kukola mpozi ng'enkima gyeddirako omukira nja kukulaawa okudda ku bbeere lya mmange tojja kundaawa njagala tukkaanya ekintu kimu nti nze ŋŋanza omu nina okunoonya omukyala gwe ŋŋenda okukola ki okuzaala wabaana oba nina okufuna abaana mu maka mu abanaasigala mu byange gwe toyinza kunfuga ku byange oyagalanayiza teriigwe ogenda nayiza nze nkubulire era kyawedde dda togenda nayiza kankubulireko oyo omulaba talina kyagenda nayiza nze nkubuulira talina akomboza bulijjo n'akomboza naye leero kino ekyoddeeta ewaka kigaanyi okitegeera bulungi era saagala ekyo tukirwe nako okitegeera ate toddamu kiremerako nnyo nti ogenda kuzunga ozunge ani gw'ozunga oleete ate abikolerera mwami segawa njagala okumi ku mukazi oyo mpulirize bulungi kyenjogera omukyala oyo agaana akkirize
nino funa omuchala wengine kuzala mwabana togenda mofuna nga wendi wana nze tebanamira ye kyabasoko kumanya tegera bulungi tebamunamira ate tebakugamba to nino kufira ku nze kankubuze njagalo kakaso omuchala nti nino funa omuchi ndi musajja kankubuze bulungi eyesobola obusajja bwogwo bwemanyi ndi musajja eyesobola era singa oyo omuchala omulabo oyo yafana maka Yapana makanga mazoku lanti zebo kumanzimba nina makanga nge nine wange era na soro kola chi okumuyimiriza ono kumasanga bya watu ngaba kola ngaba omulaba kusawa ya lero ali kunyoma nina vuga ya nakasajja olabe bwenfana na soko ulire soko ndabe bwenfana na gwe kyoliko bwenfana na bwenti bwentambula mukolo telibanda ba na yekugambye bino byennakolerera kubanna bikolerera era nabwo obudde nga tubikolerera enkugambye tewali kigenda kola ki mukazi gwe okuve wabawo wajja wano nekintu bwemba sajja wajja wana chiwantu wasanga na byange bwemba sajja nacho nakusanga osula kakeka okitegere nyumba tujizimbye babiri kati ya sawa zino lwe ninoifulira tuina baba atera tewali kyogenda kukola nasitadde ko mukono tuteka ngako bati amaka gangi okitegeke ko nze sarawa wala kale nobudde bwommalidde okitegera bulungi nobudde bwommalidde kubo malidde kati kitegeeza tuli mu biseera balaba lwo budde bwa myaka 10 okitegera bwe budde bwokoze eki bwommalidde kitegeeza obudde obwo kino kyenkola kyekigenda okusasulira okitegeera sirimbwa nti gy'ogenda ng'osindisa luti okitegeera bulungi njagala okimanyi era otigeere simanyi oba gwe baakukola batya oba baakunyigisa mpale nza sitegeera musajja gwe wadde tubadde naawe naye obudde bw'obadde ng'ommazi okikkiriza ti ndi musajja toli musajja kalemba siri musajja kati twebe nti nze nze mukazi gwe musajja aha byonna biyinza banga tubyenkanankana anti omuntu waliolabyeko omuntu omuntu nti oze na yezu tereza nsonga wuye byonna tubimu na magezi taina na bigabya bya bimu na magezi okitegera bulungi taina bigabya bya nze mwanze nkugambye ngenda kuwasa omuchara agenda kuzara abana omuchara yobede kale fine ogenda kuwasa namukufunide da tetuta kwecho chakayana. Gwobo mfunira obanze nefunira. Nzai no kufunira. Ngo mfunira mwidadi. Nati tosobola. Oli mwanyi naze. Tosobola za sagalo ojireyo bukawawa. Omulabo mchalo ono. Ayaga angu wagende wawe. Simanya yogereyo obaba mama yogende. Kwa sibitegede na bitegede. Ngu simanya netere muganda wu. Oruo kubanti nzaraba ninawo. Mkutono kwa ngewe ninawo. Banu nyakwala chi. Kunziba. Beko begate. Banyage vyange. Temuja kunziba. Owai, banna makubira mchikache wamu. Bakula makubira mchikache wamu. Banna makubira mchikache wamu. Gowazara wa mzara mchikache wafe kationa inaba wa mchikache wafe. Emiaka jomaze kumi. Obuziburi kugwe. Nzina gabo gire mbi family vyo. Muze na wanye ya tuwala yani. Gwe baku gambari nyamu yo linyamu. Gwe baku gambari nyomu mulilo gulinyamu. Tumalira, titumalira nyobudi. Kubate tetubi wanvu ya inyo. Ate kufuka bibadde byabasatu. Ate bifuke byabanji. Toyina kyogenda kunsalirawo. Haina kyagenda kunsalirawo. Okuzikula sebo. Era wandi nyabye buyambi omukyalo ne mukwate kubya muri muvira ne wange ne muva ne wange ne mugenda. Kubanze sagara muntu kunjoga kunfura nga akatanya robati nikasajja katono. Robati dichi onyome nganze nakere chanye kole byange kaza kole. Bareta muganda we batule mu byange basobora kubiba babiza babiza kwa tabaje kubiba. Nzo kuvawo gosiba osibe bibyo no genda. Nzo kuvawo. Nzena kuwasa. Gana makaganga sigago. Nzo kuvawo osibe bibyo checho chegambi. Gota mla nukula chi, bobo ugani che gambi. Ochitegira bulungi nga ugani, gobi kuata. Ochulila bulungi, no genda. Kumate sina jindaga. Obude bumaridi. Banayi, government, where are you? Oh, msajia jiwafati walito inza kugena no emela yu. Kwa wamariri obude, kwa sinzo kumazaga. Na kumari anti obude ya limu kwa msajia. Nye wange choyagaro kola. Nye kakumi nye. Choyagaro kwa nye choyagaro kwa nye wange. Choyagaro kola. Ngabo waliola bie. Mm-hmm. Ntino na kikola. Anti ya wali wavayu. Ngabo wola manti. Ndiye wange kwa nilogu sabozi.
Bola bantu sayarira bubora matinzezi. Bola bantu nachi. Sazewe changa tusa chiki. Watu kubolyo. Wachi chokola musajja munoto yagala bachikoli. Katika mbere uwo atenga ne muganda wa. Chikoli wandi, chikoli wandi wote wavai. Wote wavai. Ewuwo kali kambere unati omanyi abba. Tayagala bamukolechi bamubbe. Chenjagala okolechi. Ejogo liyo nomukaza ajja kumukuluzu. Mbadde nkusaba moyo mulungi. Mubombe funga sina kuchusa kukala. Munzijo mchalo no maso akwate kulya kolechi. Teri kala jogenda chi. Nze ngenda kuleto mchala owange so siye kumoya. Siye kuna mata ngetera bachikachi. Ate tonyi. Bakungane banzibe byange. Tonyi zakati bwogambo chusa kalo ndaba. Yoga kunziba. Bakala kunziba ne chikachi ne baganda. Kati gwezo chusa kalanze wendi. Katoba so chusa kala jedi. Chiche nye chukutire wange chikulemezawo. Tuyezo chusa. Tu es un peu plus de temps. Sinza kubera mwanina kana kamu omusajja ngayagena mu famireze nana uze birwade nabana bazikudeyo kusayere taso kuzara nzembera ku myaka jaje tuddeko ntule ntule ngatujja omuchara agamanti wa mujambo fumbo siwe cyari omucharo oyo kitufi yari mufumbo naye mukubera mufumbo we yaraba nganze nokuki ovunangizwa Ouais, on me dit ça. N'avant, vous fumez. N'aimez jamais ni moitié ni moitié ni moitié quoi. Macagange. Tu te gazes à mon bambou fumbo. Yé, go ba yo. Agamba. Ati ne go ba yontia. Go ba kugamba. Ça va y aller où est kugamba. Teka ou mukolo tu te mets ganau teka ou. Wanziba, c'est go ba wanziba. Ochitegera, chintu kiriza. Ensobi na ojirimu. Ensobyo jikolachi, ochiulira bulungi, ensobyo ajirimu, ebanga twamala lya mwaka, nga tukyateesa, yali asula mu kayumba ka bitete. Ati kyowalaba nga kayumba gaso gyoli. Kakati, ate biri byali byakwagalana, kati kiro kiriwo kyakana. Obwalaba kayumba gaso gyoli, n'osalawo gyewa. Okitegera bulungi, kino kyakwagalana, okitegera. Kino kiriwo kya mwana. Okitegeera kuba famire bwe wajintwalamu kakati nga famire bwe wajintwalamu kitegeeza obudde bwonzitidde buki n'erisenga wandeka nga tontutte mu famire nali njazaala okitegeera ate era senga ne wano wanzibayo nga tontutte mu famire era nali badde nkola ki nkuzaalidde kati ebyo byoyagala owankuze waffe tetubangako bagumbira era teri kitegeeza muganda wange ajja Kuba gwo wabireta. Chesigira kanya nacho chiri chimu. Mwami segawo. Njo mucharo no kundetera muganda we. Ntajewa nakole chi? Kakati. Tata. Ese. Omuchara wa mubambo fumbo ekyo twatu chigamba. Omucharo oyo. Kuba watandika okwenda naye ngachali mbufumbo. Tebobera bwenzo. Alaga nti gwa muletera idea eyo genda ku family. Sigwa jimuletera. Ha, yali mufumbo kitufu. Na yebo obera mufumbo bakugamba. Nti kwata ku mulirogo gukwata ku. Ai, echo gukwata ku. Yata inabo ngombe zategeya naga matanyi chenje mate. Nenga gwe ya mtu wala mudwalido kuteka mu. Kitufu na mtu wala ine sentence na story. Ha. Kastekyo. Na yemu kwagara kwe. Kastoch tege de. Baye ya ngamba. Na ndi agade ngende mu family. Gwe walito yagala. Ne mugamba. Lwaki ogenda muki? Mu family. Ne lwaki ebyo oba bigambo mukyalo omufumbo? Ye mwenyini yakingamba nga yagala kugenda mu ne mugamba lwaki ogenda mu family n'agamba asiriirwe ndi kukola ki? Kuzaalira mwami ono. Naye nkulaba gwe osobola okukola ki? Ne mugamba nkyalina bye neeterezaamu. Kakati omukyalo n'ekimuluma. Oyinawo waneno omwana. Omwana muyina era wange. Omwana gw'olina. Wamuzaala ng'atono yo. Ali ku family. Uri yari mufumbo gwininza ru mwana wangu. Anti alaba wa muli amulu kwe. Ati rutyo. Yari mufumbo no mutesa mu family ni ye natazala. Ye jeteka. Ya jeteka sinze. Okay.
gwe no gende ebweru ate no zara yo omwana nze na ino kuzara rwansonga nti rwachi na ino kuzara rwansonga ono yali mbufumbo gwe nga nange ndi wangezeka ngukchapa bimu jako rwesa na sino ready kusoka kuwasa mangu nali nche ekola chi kati mbufumbo bali bamukomideko bwe nama kati yawe yamanyi kubanga rwensonga ndi yewe yali mbufumbo gwe yagenda kulanga te chimusani deyo nga za musani de nakola chi Katuwe na vayo kati wewe wasobole rozalo omwana nga je ndio manyo ndeta kumpasa oyo wachi walito sobola muwasa tola banti nawe walio yagalanze neda uli muwatu yagalanze nga tuli kusomero gwe yi tega nga tuli kusomero ato mwana wamudiza wamudira budiza tena musoka muzala oyo twayagalanze nga tuli kusomero atere omwana njagalo ulirize njagalo mpulize mu nsega omucharo oligwe nazara mu mwana twayagalanze nga tuchiri ali kuchi kusomero kada ninyuma kakora chi kasa katikata chi muganda bwagamba katachi we namudira echava mbyali byachi byali byaruto nenga byali byakweyagala ko nga sina bakutuka willing gamat njagara kora chi kuwasa kuba nali nchayagala omoro kweteriza eranga boze wane wanga makagango garabye gonanga bwegenkana ngabwe gali nachagala mukwesutinga saka kuleta mukazi kujata njoge katinga bomulya bwanjoga ate makagani agambi ngabo mulia bwanjoga twakola fina twakola fina nze yasanga ne byange yokulaba yo kusawa ya lero akanude eliso afura jwawe ngabola ba yagala ngabe byango byo boyagala chintu ekyo makaga fe ekyintu ekyo omukazi ono nade simugobye nze nabade nsaze ongende ne wasizo mucharo mula okay oba muteka muzigo muteke muzigo na yeze nzare chi omwana Kubo mwana ninomu. Kamu kabanga katika achibiriti. Akana kamu toko gira mbasajja. Omazo mufumbo nono mchalo kuwa weyave wa bawe miyake eme. O mchalo ono. Afre tulinga miyaka. Nane chituna. Tugena mweta. Kati mumaze kumbe miyake etano mbufumbo. Nenga mutima gochi manyi. Temuni mkuno nyamwana na iwabula yenga jitazara. Tuno nyezo mwana msajja mkuru mnange ntambu de. Nze kora bantambudde nokufuka bwenta katono bwenti biroozo stress zono gwe bajja munna bana otambula twasoka kutambanga nabana tena kola twatambula bwengero ko kibarabaramu miliyoni ngamusamusa gwe yakono mucha ngabatu bilioni batu bilioni batu zawera nati waliyo manyi cho tambulira te babachi wakanyamu agambe nti nimba olimba zawera wa te zawera te zawera mama bwe twagende eri chotera wo mucha omusaji yatubbeyo te twali fenna Nzi sana nizo wawanga yu walio ya gala. Nga choo ya gala. Kwa mwaka nga nina ni nukuna wandi ikanga. Nawe chote kamu walio chiraba. Choo ya gala ntichinobu nchizala mu. Mpaka we natuko mugamba. Katudee wa dokita. Chote kamu walio chiraba. Ochitegira. Tutuka wa dokita mkuku. Nenu wachi we wanika nyonu. Chate kamu ya liya chiraba. Anfa. Nige ye choko liyo yu mchara liya ina. Sokwe wanika. Anjo kira makaga. Anjo kira makaga. Na ya lesi. Akamanyira akamanyi ochitegeera anjogera makaga njagala tukiriziganye no mukyala ayogera kati tata katono nnyo mama chicho oyagala nze nnino deta muganda wange azale wano tata omukyala chicho chatadeke sira agamba agaleta muganda we temugenda kwegatana muganda we wabula enkolo ojimanyi nti afuna olubuto Echo chogera coach. Sija kokanya nacho. Nenda kunonya omuchalo wange. Gwe. Ne omuchalo nonya munonya bomu inayo golina. Sida yegunina. Natadeko bakarabaraba banonya zo omuchalo muchalo. Lwachi bakunonya zakati zo mwangu kunonyereza. Nze go. Watande ko bakarabaraba tosobola kwefunira. Simaka resonga. Sagala kudda muchikacha. Bagenda kunyage byang abo bolabo. Enkubya nirundi emeka, enkubya emeka. Ateka tori kungo baganya makaga ngi na kere chane zimba gwa sanga na gonga tudde sawa zino gama tukwa gaziba tabo. Ate ranga kubulira. Nanti oba uli. Chigenda kuba. Ulira. Chigenda kuba. Omukaza ajja kunde televizibwo. Tewali bwe. Sagara mukaza ona ndetero kuzibwo. Sokwa mumbera, tankon tsume turwana gana. Tankon tete Tumaze miaka jyo tya mu yetano simukwa ngakurichi. Na ye kuruna agenda kunzija mu ategeti ndi musaje. Bunene bo waroza ndi munene. Nze ndi mutoro. Naje tega ndi muti. Ndi musaje. Njaka lo mpize burundi. Omusharo yo. Era to chidanga mu.
Kati ngabo omulaba. Biankoze anongambla na kwete kamu guambuzi. Na yebwatyo. Benga tuniye pijeri angirye nina. Ukokoro buge yangana. Eh? Omwana anga mutu kunya. Banga yebulele do omwana we. Oyogola tukunya omwana wa. Ta. Okomoro buzo omwana nga tanalya mmere. Asibya musombesa amazo runa kulamba. Wante kawo ndi au sigalo. Ndi au sigalo. Woja maka no sanga mu mwana nyo mufumbire mmere lokwa. Ndi au sigalo na musanga. Kitabu ezenje lekawo. Kitabu ezenje lekawo set. Oba wajjo zunga na yi. Namusanga omwana oyo kubonani yasokawo. Wana waka? Omwana wange yali achali wanyina. Hey, kasito chitege. Nempa so mcharo. Chitegeza waleta mmo. Wenda mwete eka waka. Omwana tomuita vote nawe. Kato omwana wanga. Mmo ze. Yaleta mmo ze. Kato uyumele mdambo. Otaka mwereleza. Uya wayugiri ya omwana wanga. Echigambo chibi. Mchala maso wako chikozesa. Eche chie nkoze saa. Nanti olaba oli ye. Bonyigirize nyindo jirepo msayi. Olina nawa wa mwana wo. Mwana wa. Kati ya gamba rete muganda we. Chitawe. Beyunge wa mube gato wa mu. No mwana wange bajja kumuta. Chitawe ya ndetira. Ochitegera. No mwana wange bajja kumuta. Kwa ye bibili bisatu. Nja kulawo. Bibili bina. Nja kapu. Nja kata. Uyo. Yali ageze zako kulawo. Oyo gorawo. Nanti. Walo na kurumuru yali egeza munta. Ayagara kumuku wata kunyigira mbuli yechiro. Aha. Ochuli. Era kati nga bojo. Na vangu linezi ya nesura muntebe yejora. Mwena sura. Nebucha. Bwacha kumacha. Ya kila kuminezi. Na ito mwana wangi. Nga mkeza kuruzi. Nebu gawa. Iyo. Wisa wazino mwana agenda kuruzi. Wisa wazino. Ya kila mwana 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 mwana. Taina chima mazi. Ochuli. Wateka wangi ya mkeza. Ya mkeza kumina meka. Kati bobele. Ninebu uza. Bobele kati. Mwema wewa ka. Akana kaita. Gyo teresta wa mazi. Mukama wangi. Kati chesimani. Mukama wangi. Tetuogela nyo. Kumukazi no mwana. Mukama wangi. Mukama wangi. Tetuogela nyo binchi. Chemba de nkusaba. Boba toyagala anga amazza agachimi. Mbadde nkusaba ova wanongo chimi ebidomola munana. Ah, uri de joge. Omwami tuba muganda bacho. Eri ye jogo. Kati wasi tukale omuoru yinga anga matibanku. Ngo kubani. Nga tibanku. Ati to mala amugundi. Ochitegera bulungi. Oyino va wanongo chimi amazzi. Na tutoyagala mwana wa agachimi. Ne oli mwana muto okuchima amazzi agabiza weno family. Chaba nsobodde chaba ino chima. Nanti kati omwana oli achima ebidomola bibiri. Kati engeri ono gyali mukulu. Era kwebyo ebibiri tayagala achime. Muwadde munaana kuba nnyina omwoleza. Yali akuteko omubaafu. Omwana namukeza kumacya, sinema amazzi. Kyayita namuwa, namuga njagala osimule nyumba. Navaayo omwana omusanga mu baafu yali mugwe yakunya. Ngolo nakere nkya ne mpasa omukazi waka. Alya buli mmera jusa toyi yange yabwere. Aha. Kati tata ngabo okoze seche ekyokujjuza toyi. Kati njagala tujijjuza aba ne muganda wange. Baga kunyaga bintu bya mwana wange. Sisi de. Omuchala goyagala ofuna. Oyagala muleta wano oba mufunira wabera. Ono natura na ile mugamba. Nti ngabo njagala omwana. Kubaka tugwe na bana bajijjamu. Tuchasora kola chi? Ah, techo tuda muna chogera. Ne mugamba. Njagala tukiriziganye. Tuda muna chogera nti gwe na bana. Kamere funo omuchala. Nzenja mwiteka wena wangoze chi, wena wangotade. Na yo mwana wabamu zade ni mwuleta. Sagaro mkole chi? Omuisengo mwana uo. Yanzi ya mwana nama kisho chakafu nja kusarako kusaji. Uyugula. Hii! Atenga chiso buka. Tewali kutisatisa. Siya kachogera gumwe vili. Siya kachogera minundi ya vili obe sato obe na. Buru wageza kukusituka wansa. Ate buru wageza kukusituka nga yagara kunepi mapimamu. Adukira misinde kwa gara kunyiga busajja uyugura wakiri nyambuka ku lusozi tewali kutiza tisa nze sitiza tisa ebintu byange bikolera bibyo nacho ofora byajide mu byajaleta
era ya kutuziza munako gamba jamu tukwetabo musajja ngatanso kuleta kugamba tukwetabo musajja wesonga yachi yokuleta muganda wanga waka ngora mazotura badu soru kwe ngabbo gona muganda omwina lukwe chiwe mwa galo lukiro mwo buzo mu charo ya tewali bichiro bapanga bapanga chiche gosinzira kucho gamba tino balukuru kwe ban ono kulukuru kwe noli nsinzira kubikora byazankora ko kuvema bega nene sajja zakora chi anaisi zako nensa jaisa mu mwana wange chinda gira darante bayino rukwero bali mu mpangu gwe bali mu okunyagulula ebyangu nanti omaze kuchuka ngojeka na makoi na ebyo bugage birabyo oli kuyugana na lifestyle obirabye buli kimunga we kitambudde buli kimunga we kigenze ye funa mu cha kuiga chi olabye mu chi omuchala mukambwe neno omusajja tagenda Umusajja ayomba, umukazi ayomba, kwegamba ne bikusobera, n'osoberwa ani mutufu, ani mukyamu. 0 7 9 8 5 2 Kusala mubiri, kusala lubuto, kusala mikono. Byonna, ogenda kubanga ofune eddagala erya abo, erigenda okukola obulungi, ennyo nnyini ddala. Eranga lisobola okutuukako yonayonayona mu nsi gy'onaaba oli. Oyinza okugamba segawa saagala kundetera COVID. Eddagala lisobola okutuuka gy'oli mu bufunze delivery ekolebwa. Kale katusinkane lugenda bayo olunaku lwa kusatu nga tulaba byaggwera wa ebintu bineeno mu butuufu ani yasigaza amaka ani yawangula. Omwami yakkirizo gende bweru oba bamukkirizo gende bweru oba bamulemesa byonna birinde wano ku Ugandan lifestyle.